Amanya nzei waswa Emmanuel, mjebale ko jemkuwa saganya Twinal Roads Construction zi kusonga zebio kuzimba kuziro msambu Munana munana chenana munya nsambu mwe chenda mutano Mbaja kubela plan za mwema nebi dada Mbana msiza mwena jemuli mgama mutia mwebale kubela yu Kale onakulari waru msajja amanyikidwa nga Peter Paul Tabu akwatidwa oluvanyuma lw'okumusanga nga atimba ebipande bya Ssaabayekera Joseph Kony. Joseph eyali Ssaabayekera si eyali Ssaabayekera Joseph Kony nga abitimba mu district ya Kitugumu mu municipality Kitugumu Central Division. Omwana mulenzi ono nga ye Peter Paul Tabu nga akolanga kansala yageze na designinga ebipande bino ebya Joseph Kony nabi designinga nga design yoje mulabake ya chiemvu kuliko na kabonero ka NRM wansi na ateka konti work chizigamo chidi work vote mulimi oluchori londa Joseph Kony for president presidency of Uganda bili abili mugumu bili abili mukaga bano police ono police mukute ajaji nyonyole wa Kony we yaise okumwe ebipande okubitimba mu district ya Kitugumu. Abatamanyi Kony owa mujukira Kony yomu kubasajja abakyasinze okutigomya government ya NRM ebiseera bya NRM okubala jambo yinza abadde n'abayekera ba mirundi esatu sofa bensobola okugambako abagitugomeza ng'ono Kony yomu kwabo abasinze okugifuukira ekizibu ngojeko abanafa ba ADF that is Kasese Western Congo waliwo ono Alice Lakwena yali ava waggulu eyo then ne Joseph Kony nemu bano bonna Joseph Kony ono owa LRA jite Lord's Resistance Army ye musajja akyasinze okutigomya government ya NRM buchange jja mu buyinza okuva myaka 86 ono mwami yalwanyisa nnyo government ya President Museveni emyaka abiri agayise yajirwanyisa nnyo nga bw'okiwulira okuli okusalaasala abantu emimwa abantu b'omwamboka eyo bw'oyogera ekigambo Joseph Kony bamujjukirako bibi byerere ebitundu byawo mu Acholi region Gulu Kitugumu ebyo ebitundu byawo lira yafuuka muzibu ddala nga bw'okiwulira omusajja ono yatigomya gavumenti omuli okutta abantu okubasalako emimwa okubafumbanga ne babalya okukabasanya abaana ab'obuwala okwatanga abaana abato ne babateeka mu magye ekintu ekitali kirungi yadde n'akatono. So mwana mulenzi oyo Joseph Kony, Joseph Rao Kony, Lord's Resistance Army, yali agamba nti yali atumibwa Katonda. Ajanu nulenzi eno, obo kitegeera. Yali agulotola ku Uganda. Era abamu kubayekera President Museveni amutegeera nnyo n'okusinga kyolowooza. Joseph Kony niwankubadde yaliwo naye gavumenti ya NRM yasobola okubanga erwanyisa Kony ono. Saako ne n'abamerika 10 mu bakomando bajjako wano ne bakuba emmundu mpaka Kony lyagobwa. Naingizibwe Kongo era katulira yaita mu bibira byeggalamba obali mu Chad wa wasaid mweze nsize yo makati mu Central Africa yali jawangalizo obulamu up to date teri yali akute Kony okusinza kugaliwo nenga yetaagibwa koti yensi na ICC waliwo omuku basajja be erinya lyeligenda nokumva mutwe eyakwatibwa bamuyitanga gaya ani oyo yavunanibwa omusango omusajja oyo natwalibwa mu ICC nirumvunana nnyo omuku bali ba second in command be oyo wa Joseph Kony. Kony ono wetogere da obalabala mu okusakuli ko bizira gata zaba ku mulu enda nkaga mwe. Era aba ini miaka 5 mu enda so far. Abazadde okuli bamuita Nora Oboy ne Louise Kony. Sako be baba muzala. Nora Oboy ne Louise Kony be bazala Kony. Obo kitegera. Kony na ina abana okuli Salim Sale Kony ne Ali Kony. Wachitegera na abarabi agendanga kwa azala mbakazi abenja uro era tuogerera amambo kako kutelera gateredde mu kino kisanja simu kisanja mu century ne yekomye bibiri Museveni nga akubye mundu okwe kutula okulabe kati abagobaganya na abajayo era region ya northern region yatelera kati olwa Kony olokuba nti a president Museveni yagoba Kony na mujao saa zino bwabanga omukulembeze ali kufafagana ne opposition yeriwo kati atugambe people power yeriwo muchimanyi bobi wena mulumi omutwe kalatebo okigambo Kony bwouli anate Kony alese bipande omusajja yabasalako emimwa eyatunyanga abantu yakubatta okuba malawo bworabe bipande bye mu district ng'ekitugumu nga bibunye ekibuga kyonna
abo abawategeza waliwo ekikyamu ekigenda maaso ate nga gide ku tiketi ya NRM man tukimanyi nti NRM yali ya fronting Museveni nga president ayina okubanga akola ki akulembera so bwoli emboozi nga zino nti Kony ebipande bya Kony birabiddwako mu Northern Region nadde kitigumu kiba kireeta okutya n'ennyiike mu mitima gy'abantu obwakitegeera because if you talk about Kony abantu b'omuhambuka bamanyi Kony kyekitegeeza nga bonoogera ku kita abantu e Rwanda olutiko olubamera nga bakiwuddeko okuliza ekigambo ekyo that's what people in Northern Region can get nga bawudde ekigambo Kony byebyo